Okay, tubera ku lifestyle kutukwataganyiza emirimu mbeera ngawo bulijjo okutuusaako ebyetaaga okumanya sofa byonna tubitwalira because bulamu bwaffe tuli mu kaseera ka lockdown mukamanyi mwongere okwekuuma okusigala nga muli bayonjo waleme kubaawo mwekuumi munaabe engalo as possible naabe engalo tulina kyovako ng'onaabye engalo President Museveni yageze n'atulalika eggulo n'atugamba nti agenda kukwata buli yenna alemesa omulimu gwa gavumenti okukolebwa. Bano bandya nguzi mu kaseera ke tulimu, bano bandi sigenda kukola mirimu gye baŋŋambye, agenda bakwata abasibe. Ng'ekigendo basibya tewali kirala, kiri kimu kyokka, mwe kugaana kukola mirimu gye. Kubanga omu yekka bw'ati singa agaana okukola omulimu gwe ne proper way, kigenda kuviirako bannayuganda bangi okufa. Nti omuli w'enguzi ogwo nageza ajiria na isa bitaina kuitawo oweza kwendinga apo nga osanyiza abantu 10 nolecho ali very tough and tough kusonge bwada tandikide okuita mu kitongole che ekikwasaganya ku buli bwenguze mchara we mukwano gwennyo bamuitani kitiba che sifuna bulungi ne ya jeno Edith nakalema leo tena ati jeno like that Edith nakalema mchara ya ina rank mwagwa just rich war of cut oyo yakwasaganya ensonga z'okukwata buli gundi ya pechi no gundi yakoze bwato yabakwata Edith Nakalema ono atandikidde obakutte abakozi bana abakwasaganya abava mu saba minister's office saba minister's office yekulembedde ensonga y'okugaba emmere mu ggwanga lyonna abakozi bana okuli Joel Wanjala oyo mubazi wa bitabo okuli Fred Lutimba y'omu ku amyuka mu nsonga za kugula bintu kuliko Gertrude Gertrude Gwatude ne Fred nani omulala banasigade ya bantu banda bakwatiddwa bane kibakwasiza ki bono munange tebabbye sente oba kugana gaba mmere bakutte sente ne bagaana okugula ku bantu emmere abagitunda layisi onawo buli bwanguzi bulala buno bubbi bamaze na bulooza ku kimala for example akasawo k'omuchere katugambe kira 5 ka mitwalo ameka 2 nkwa kyakulabirako nga last price yako mitwalo 2 kale bano kye bakoze baganye okugula omuchere oba emmere kwaba abantu abagiina ku layisi ne bakwata sene ne bagenda ne bagula ku mikwano gyabwe abagitunda ebbeeyi nga bono gamba nti akasawo k'akawunga kira 5 ka mitwalo 10 nogano kagula kuya katunde 10 nga ebbeeyi entuufu nogano kagula kuoli akatunde 10 nemeka kiregeza oba yawude ezike kiregeza iwandi gulidde obusawo 10 olokuwa osaze obugule 15 ajja kumaliza okuguza obusawo 2 mmeka mu 5 ndoza kitutegerekese bulungi kati bane kyaba kwasiza kugaana ku you know value for money oyina obukadde 10 tukibaze nga buvaamu obusawo 10 naye olw'okuba oyina mukwano gwo oyagala ogende ku bukadde bwaffe 10 otuguliremu obusawo 7 ebisatu obe ng'obiyisiza wano oti kati awavudde akabasa akakwasiza bano 4 kudda mu kkuba njawulo ku sente zaffe ez'emmere awo babakwate babakwate twabagamba ku luli nti emmere tugyeyanza mugireete ne tubasaba mugigabe in the proper way emmere etandisa okwetya ebikuyiro bajigabye nina wede ko complaints mu committees z'enjawulo chairman obedda jia ne bagabawo neiba namubuuka ne bagaba walala neiba nayerwa na konti bandange zinga sifunye mmere chairman naga nja kukuba kati ku ground walenga ba mmere etanzo funa ebirumira olaba chairman abali ku byalo olempala naza bezi baina ku bantu n'ensonga zaabwe baganyo wabamu utabwa mmere ekyo kimu e report ya fulumiye koko kali ne bano sente zaffe abantu bazireese kampuni ez'enjawulo zireese sente bujinga wadde obukadde bwe 10 obukadde bwa bujinga 10 ne kabaka yawaddeyo 10 kye haamu n'awaayo 10 kye obukadde bw'abantu 10 bwaddeyo obugatta obulungi miliyoni 10 oso in a proper way nga zigenze mu mulamu omutuufu katugambe miliyoni 10 zireesiza abantu 15 gwe gwe tuwadde sente zaffe olisa abantu 15 ku miliyoni 10 bw'osalawo olisa abantu 13 ebbiri oba zirekedde ani oba olidde mu ggwanga olukwe Chovera Museveni yabagambye mwagenda kubasiba ajja kuvuna na mada kuba yagala kutta bantu
Bogule mbele nga tewela, olokuwe aga lokuwe njaolo nebanu. Ujia chite giza, uwandi gabi dobu sawo chikumi ogabie kensa mvu. Kati abantu wakumi ya sato batafunye kumeleyo. Mbagi na kujia kubi kalakasi, wabana kujia kubi kalakasi, wabaja tusembelezo uluati. Songa chigeni ula chafi, abantu mbawe sente, mbawe mbele, babele satisfied, basigale makaga awe. Baremi kujamba kukungana, kusiga abantu uluati. Chite giza. Guwanoli mkuba njia ulo kubulika sawa kwa mchiru ya gala ke mituwali yebidi yebidi. Na yeje mituwali yebidi joli mkuba ke njia ulo. Ogenda kumalizo vindeka abantu. Obulambu abantu. Obuiti venyo kusanao. Kuwangu yabata afune chakulia makaga ulo kubwa kubwa njia ulo. Baja kujia kukubo. Bibaja kukubo kika la kasa. Baletua ulade. Kozi ya finesi gini ulo chafenge guwangu choku wanjisa COVID-19. Chiba chifunde. Luwa abantu bana. Banu bari yake. Bajowero, bagetrudi, wachitegele, chibi nyo, kana kasera na bagamba wachidi tuloko kekoro umu. Kana kasera ketulimu, mieze ebidi uwe kwa isa jatuna amalanga tutubo na abona, mubeleba kumikiriza, muna dabo ni mutuba, okutuba tuwashi manjira. Neka timusoke mtulekemu, sendeza fimuzituwe tuzidia mkujufu wazo, abantu mubalabi dide, tuvemu nga tulibalamu, zetuna damo kula muna baku wezo kari. Kubanga nafa mugenda kubaza abani kati muzoke mukirize zino zotu soke tuzirie beba kwa milioni za fechi 10 zituse jeziraga beba gantu gulira obusawa 5 gula 5 to gula nambo 3 kubanga tugenda bakubemigo mulofiti nolecho any mistake you do wano obole mukulya mukunsi yoluku kati banu bakwa ate minister yes wakoze bulungi nyo mchala Edith Nakalima iron lady mubasibe. Ate singa kusoka mwani menye na mateka. Omukwana na omukupe mboko mchibuga wakati ngeziyo nilaba. Mbateke kutivi mbakuwe chiboko. Ngeze nilaba ntivabo wabia sende zaachi. Zaba na Uganda baina ukulie mele. Bade bazikuru mpanyi. Mbakuwe migo kanana uli omu. Mbateke wako kutivi. Omunabada gendo kuzibachi manyeti wazi bida mboko. Because we are in a state of emergency tulimu crisis. Bulijomu ziba intubaleka kuwa tukola. Negati mkugambi yeti. Obulambu wa gwemituwale vili jopa kusende zafe. Manya. Olimu kutu sembele za bulwande. It's like a cycle. Ozibi wano. Uluzatili yao kulabi. Neme itegena marange tusemu community. Webadi wa subi lukuziki za abantu chikumi. Nga wabelewa mwolo kwe mbele zize. Aba ntibaja. You know. Mubakuwa temba pemi gabo. Kulabia chedako.